Monsonyo katono baganda bange. Tukomyewo nti ekyuma ky'omuzungu abo kimanyi tubadde tubuze naye mnasonyiwa akayiseemu nti mbadde nkyakunnyonnyola nti FUFA okuva ku biliyoni 4 mu myaka 6 negenda ku biliyoni 4 kikulagira ddala nti walibaddewo deliberate effort ekolebwa okulaba nti twongera okuyingiza oba twongera emiwaatwa egiyingiza ssente mu kibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda. Emiwaatwa gino givudde mu bakitunzi baffe abateekamu ssente bembagambye okuli Airtel, Nile Breweries, Bidco, Ecobank, National Insurance Corporation, Star Times n'abalala. Nti ekintu ekyo tekijja buzzi n'ekiva mu pulaani eziteekebwawo deliberately okuattracting abasponsor. Era abantu mmwe mwenna abakoledde mu corporate world mukimanyi nti si kyangu okumatiza sponsor okuba nti asobola okuteekamu ssente zifaanana ng'ezo. Ekyo nakiva mu trust sponsor gy'abeera nayo mu institution. Era institution ya FUFA has been running on its trustworthy path okusobola okuattracting abasponsors abo. Kati bwe tusobodde okufuna abantu abo abatuteekamu ensimbi nti FUFA ne kigiwa omuwaatwa okuba nti esobola okukola emirimu emirala gyetandisobodde kukola luli nga terina nsimbi zifaanana bwe zityo. Kankweko ekyokulabirako nti unlike before the national team, the Uganda Cranes, nti bwe twabanga twagala ssente mu government twagendanga mu State House okwogera ne president leero na luli oluusi n'atalabika. But because of FUFA's deliberate effort led by its historical FUFA president Ignace Magogo, until we managed to push and lob the government okuba nti yasobola okukwata ssente n'eziteeka mu budget ya Uganda nti biliyoni 10 za national teams. Bwe tufunye ssente za gavumenti ezo ne tufuna ssente z'abasponsor baffe bano abalala bonna kituwadde omwagaanya okukola emirimu emirala nga gino wammanga nti omwaka gwa 2019 buli competition yonna ebaddewo mu mwaka ogwo nga yeetaagamu ttiimu y'omupiira ey'abawala, ez'abalenzi, eza under, national teams, FUFA esobodde ozeenyigiramu. Lwaki? Nti esobodde okufunawo funds olw'ensonga nti deliberate effort ey'okumatiza gavumenti etuwa ssente za national team nti yawewulako FUFA ssente zonna ezaali zigenda ku national team nizisobola okuba mu zino endala. Era okubulirako akatini nti ku ttiimu ezo zisobodde okusamba omupiira mu mwaka ogwo nti under 17 ey'abawala yasobola okugenda neetaba mu COSAFA championship e South Africa era ekikopo n'ekitwala. Ttiimu y'emu ey'abawala eyo under 17 yasobola okwetaba mu mpaka za SEKAFA ez'abaana abali wansi w'emyaka 17 era ekikopo n'ekitwala. Era ttiimu y'emu nakati ekyetaba mu mpaka za World Cup qualifiers omuli okususula abawala abagenda okusamba mu World Cup era eri ku luzannya lwakubiri. Oluzannya lwasooka twasobola okugyamu Ethiopia ku mugatte gwa golo 5-2. Era ttiimu y'abawala excuse me, enkulu Gise Crescent Crane naye yasobola okwetaba mu mpaka za SEKAFA era netukwata ekifo kya kusatu. Ttiimu y'abalenzi senior team
era nayo yasobola okwetaba mu kikopo kya Sekafa era ekikopo ne tukiwangula nga Uganda. Tiimu y'abaana ab'emyaka 16 abalenzi era beetaba mu mpaka za Sekafa ezaali Eritrea era ekikopo ne tukiwangula. Era tiimu y'abakulu yasobola okwetaba mu mpaka za CHAN era ne tuyitamu era tulindiridde mu mwezi gw'okuna okwetaba mu mpaka za kamalirizo ezigenda okubeera e Cameroon. Tetwakoma okwo era tiimu y'abawala ey'abato eri wansi w'emyaka 2 era nayo yetaba mu mpaka za World Cup newankubadde twavaamu nga tuwanguddwa Tanzania ku golo 4-2 omugatte. Kikulaga nti tiimu zino zonna zisobodde okubanga zeenyiga mu mpaka zino zonna zenkugambye lwa nsonga emu nti FUFA esobodde okuteekawo emiwaatwa egiyingiza ssente okuba nti ino eyina financial stability. Era we have had situations where we have had 4 national teams at a go, all in camp, training, eating, feeding, clothing and traveling and the expenses of hotels. 4 national teams, tiimu 4 FUFA esobola ziteeka mu camp era kibaddewo nga tiimu 4 ez'eggwanga ziri mu training. Tekintu ekyo tekibangawo nekisobodde okubeerawo olwa historical FUFA president Ingina Moses Magogo ebintu bye yateekawo okusobola okuba nti FUFA yeeyimirizaawo mu byensimbi. Era okwongera ku ekyo nti FUFA esobodde okuhostinga oba okukyaza empaka za Sekafa za mirundi 3 mu mwaka gumu. Mu mulundi ogusookedde ddala mu historia ya Uganda nti twasobola okukyaza empaka za under 17 ez'abawala ekikopo kye twatwala, ne tukyaza empaka za Sekafa Senior Challenge Cup ez'abalenzi era ekikopo ne tukitwala, ne tukyaza n'empaka za under 20 boys ez'abalenzi ze twamalira mu kifo kyokusatu. Nti ebyo byonna bisobola olwa deliberate effort eyakolebwa okuba nti tusobola okufuna ssente esobola okuddukanya ebintu bino byonna. Tunuulira Uganda Premier League. Nti Uganda Premier League newankubadde ssente tezinnaba nnyingi nnyo ne Star Times esobodde okujja n'eteeka ssente mu Uganda Premier League endagaano emyaka 10. Era tiimu zino ssente zaazo zizifuna bulungi. Okujjukizaako emabega tijjukira luli emabega we twabeera n'Azam nti obuuzibu bwonna obwaliwo nga teboogera na ku tiimu kizisamba ng'entalo ziri mu ki, tiimu gundi teyafunye ssente, gundi yafunye, gundi teyafunye, gundi teyasayiniize. Historical FUFA president Ingina Moses Magogo n'olukiiko lwe ne bavaayo ne baluŋŋamya ensonga zino. Era nsuubira okuva Uganda Star Times bwe yatandika okuteeka ssente mu Uganda Premier League oba n'okuzaayo emabega kwa Azam emyaka egyasemba enkana zonna zaali zikoze eki ziweddewo. Everybody or every team knew what is entitled and the money was wired directed to their bank accounts. Era tewakyali yonna nkayana nti tiimu gundi teyafunye ki ssente zaayo. Tinewankubadde tugamba nti it's not enough money as of now, but at least it is a beginning. At least teams can be assured that they have a certain amount of sponsorship. Ate ko nabo kubayinza okunoonyeza ba sponsor nga tiimu endala bwe tugambye bezaakola ayo ne bano bafunirako ssente ki ssente endala. Era it is through this sponsorship era gye nkyakugamba financial sponsorship, sort of financial independence, nti title sponsor waffe okuba nti FUFA esobola n'okutegeka ebintu nga FUFA Awards. Nti FUFA Awards zino zaaka runninga emyaka 5 consecutively ekitabangawo mu history y'omupiira gwa Uganda. Abajjukira ennyo, there is one time we twabeerako ne FUFA Awards ezazitegekebwa omwami Ndoza Audrey ne zibeerayo omulundi gumu tezadda. Kati okuva FUFA bwe yakiddamu 5 years back, the awards have been running every other year.
era mu myaka 5 gino abaana baffe abasambi b'omupiira abawala 5 buli omu agenze ne kapyata y'emmotoka empya omuli Basandra Nabweteme, Asfa Nasuna, omuli Equaputi, omwali goalkeeper waffe n'abalala. Era juzi kapteni waffe wa under 17 yawangula ki emmotoka era nakola ki n'agenda nayeeka. Nti kiwa opportunity abaana baffe bano nabo okulwanira ebintu nti kansamba omupiira mbeere the best nsobola okufuna ekintu kino. Si bawala bokka ate n'abalenzi era 5 mu myaka 5 basobodde okuwangula kapyata z'emmotoka. Omuli eyasookera ddala eya Faruku Mia ne kuddakaawo kwaliko Mutyaba Muzamiru nenjukira naye yawangula ne munange yali young boy from Onduparaka kati ali St Mary's naye yawangula. Juzi Arani Okero era awangudde. Nti bwetunafufa awards ezo apart from debate zammwe eziri kwani yawangudde oba ani atandiwangudde ne ebirabo byo biki weebiri era bibaddewo for the last 5 years. N'ekyo kyonna kikulaga financial stability entegeka eri deliberate fufa gye yakola okuteekawo emiwaatwa egiyingiza ensimbi. Munange Sekyewa John Mark ngamba nti mpozi n'ekirala FUFA Awards should consider mostly UPL ne Big League. No. Ngalinga agamba nti ne Big League nayo yandibadde efuna. Mugana wange ekyuma kigayiza amayinja obulobo bunaagaana. Sekyewa tuweeraliikirira nti FUFA is in control. Era naffe ne bakama baffe bonna ekintu kya Big League baakirowoozaako dda. Nga bwe nkugambye nti it's work in progress era tulina essuubi nti ne Big League naye ejja kola ki ejja kweyongerako. Mpozi abannaffe abamu okuzaayo emabega ku Star Times nti ate ssente zino bwe zijja kyekintu FUFA kyetera okuvumirira nti mwawulira juzi omwami omu ng'akaayana ngaga nti nze ate nze naleeta Star Times enjawulo eyo mwandigiwadde nze ko FUFA mu kutegeragana okwasooka twagamba nti ssente ezo teziruliko muntu yaleeta bwe agenda kuweebwa njawulo. Era yandibadde nga commission ingira Moses Magogo FUFA president aga nti eyo commission yo neekwatibwe eyongerezebwe ku ssente clubs twandibawadde bazisharinge. Era clubs ezandibadde ez'okufuna kangame nusu 10 buli emu yafuna 13 okusobola okweyongera muki mu nfuna ya ssente yaazo newankubadde bannaffe abalamu abawulira nga balwanira ki commission. FUFA nega nti ekigendererwa kyaffe kyakulaba nti clubs zaffe zifuna ki zifuna ssente. So tewali nsonga lwaki wandibadde ate commission tugiwa omuntu ayine tutagiwa club ki club zaffe. Era club zonna nezigamba nti era nezikola ki ssente zikola ki nezifuna. Era nyongera okwebaza siyinza butabebaza bannaffe abali ku mukutu. Kikome ku Ruben Alaali, I salute you, thanks for being on. Emmanuel Sebatta is watching. Segundo Kirabo Mahad, thank you. Kalyango David watching. Agamba kwendi nnyo. Prince John Powell kwendi nnyo, thanks. FUFA ekoze nnyo. Na Thomas Nyonyi Ntono Kagwa naye agamba kwali. Webale nnyo historical national team manager by Prince John Paul. Yakubu Omar Abdurazak naye agamba kwendi. Long live historical FUFA president Ingira Moses Magogo, long live national teams manager. Thank you. Tenyo Sulaiman, thanks for being on. Lini Kaserwadda agamba naye kwali alaba. Mahad Bright, thanks for keeping on. Akiki the Eddie Tracker watching.
Bombera Nsereko, nono musambu wange, senior wange, webale kubako Bombera. Thanks for being online. Ojok Simon Peter, indeed historical for president. Bahemuka David Akiki, thanks for being on. Kasumba Tom, webale kubera ko Sechewa John Mark, thanks. Kasumba Tom, agama you are on point. Bwana Ntege, thanks. Nibagamba ne ku motoka ne wa nga sitegedde Luganda luno. Weewaawo ebirimu ne bagaba ne motoka weewaawo mulimu kyekubira. Mpozi ne kirala for awards should you consider Big Rich webale nnyo, Mama Bright webale, Salma wemamba naye webale kubeerako, Serunkuma Godfrey, thanks for being on. Swaibu Lu manager webale mwenna mbebaza nnyo nti mwebale okuba nti omukutu muguliko ng'ate tukyagenda mu maaso. Kisutu Emmy, thanks for being on as well. You are watching. Naye nga tukyagenda mu maaso okutunuulira ebyenjawulo esoko for president byasobodde okukola oba byasobodde okutuusa mufufu okutuuka waweeri. Munzikirize tweyongere maaso nti era nga tukyatunuulira financial independence nti ate etwongera maaso netulaga nti olw'ensonga nti fufa eyingiza ssente eziwerako newankubadde si ze zimala nti esobodde okuyamba bammemba baayo ab'enjawulo ate nga mulina abasambi ab'omupiira nga bayambidde ddala directly. Era ekikoze etya nti Inyamosi Magogo nga tanajja mu bukulembeze bwa FUFA nti FUFA yalina regions 8. Regions ezo buli emu yafunanga akakadde ka ssente kamu nga assistance ku region level. Wetwogerera kati buli region ya FUFA ku regions 8 ezo buli region efuna assistance obukadde 25 bwa Uganda. Ogenda ku region nayo ziyambako okulwaninga omupiira ku level eyo because regions zirwaninga omupiira gwa districts. Kati FUFA yasalawo neeyongeza ensimbi ezo ngezikubazaamu emirundi 25 for each region to get 25 million shillings per annum. Not only that, FUFA also went ahead and recruited regional secretaries. But regional secretaries bano abatula ku regions ezo FUFA yabawa emirimu ne ba recruiting nga bakozi ba FUFA era basasulibwa FUFA. Ekigendererwa ekyo kyonna nti FUFA eyagala etwala omupiira ku regions oba mu nkola eno eyaffe kye twandiyise decentralization nti omupiira eguzzeeyo wansi eri n'aba regioni abo barwaninga regioni zaabwe nga FUFA bwerwaninga eno waggulu. Nti FUFA gikiyambako okuba nti efunamu administrators ate nabo nebawa obuyinza obusobozi n'obbatendeka. Wandimuza nti obbatendeka atya kitegeeza nti bwe tuzza omupiira ku regions n'obuyambi bwonna bwe tuba tuwadde regions n'omuntu ali ku region asobola okufuga omupiira ozo ku region nti naye aba atendekebwa nti bw'ava ku region n'aga nti kati ngenda ku national already aba alina experience y'okufuga omupiira ku region ki ku regional level. So FUFA yabawa ssente ezo buli region obukadde 25 ne recruitinga regional CEOs oba bayita ba regional secretaries ate netekawo ne offices ku region. Era nga kati kyetugendako kwe kuba nti offices zonna eza region zo8 za FUFA ziri full operational mu ngeri nti ziriko ne internet connection basobole okuba nti bakola emirimu gyabwe. Nti tekyetaagisa muntu kuva north east atambule ajje ku FUFA house
ate ng'asobola okukola kyokolagana ne regioni ya north east. Tekyetaaga kuva muntu kuva mu west oba kitala atajje ku Fufa House ng'ate omupiira basobola okuguddukanyiza ku regional level. N'ekyo kyonna kisobodde okubaawo due to the financial stability ya Fufa, nti okusobola okuba nti erabirira regions zino neziwa ba CEO ne ba recruitinga ne basasula, ate ne regions neziwa offices ne sente ezo. Era CEO n'omukozi wa Fufa yali responsible okulaninga region eyo ku day-to-day activities za region. Nti era n'ensimbi zino zonna era yazivunanyizibwako. Kati kikulaga nti Fufa at the regional level is also educating people in financial competence and in administration. And that is the Fufa for you. Kakati ng'ovudde ku kya region ezo zonna ofufuziwa financial assistance nga gye tubadde tugamba, ate tulina ne special interest groups. Special interest groups zino nabo bammemba ba Fufa, okuli abantu nga ba referees, okuli ba players abasambi b'omupiira, kuliko aba women football, kuliko beach football, kuliko schools, amasomero, kuliko ba coaches n'abalala. Nti nabeera Fufa yagenda maaso ne bawa financial assistance okuba nti baddukanya ebibiina byabwe ne bakolera ne offices Fufa zesasula. Era special interest groups zonna nga bwe nzikumenyedde okuba ku ba referees, ba players, ba schools, baani bonna offices zaabwe weziri. Era sibbanga ddene nnyo okuva ne Mengo ku Fufa House. Era bw'oba obaagala omanya nti ngenda mu offices ya referees etuula wano n'ensonga zaffe zino. Players office yaabwe weeri, abakyala office yaabwe weeri, beach football, futsal bonna office zaabwe weziri. Era yonna ng'ovuddeko ku kya office even financial assistance of more than 10 million shillings per interest group. Fufa tekomyawo negenda okulabirira Fufa Juniors League. Nkuzayo emabega nti no requirements za club licensing ezimu zaali nti tiimu zaffe zino eza super oteekwa waziyite za Uganda Premier League oteekwa okuba nga olina junior team. Kati junior team eno obawulako ku buzito obwo, obawulako ku buzito bwa junior teams ezo eza teams, nti Fufa erina ebintu bye yeewaayo okukola okusobola okuyamba junior teams zino. Ekyokulabirako Fufa asalawo neegamba nti yegenda okusasula ba coaches aba junior teams zino. Nti gwe express oba olina junior team yo, funa coach golowooza nti asobola ogikoachinga, erinnya oluweereze mu Fufa. Fufa yeekolebwa mukola ki? Gwamusasula yakolebwa coachinga. So Fufa pays salaries for coaches of all junior teams of the Uganda Premier League. Not only that, Fufa goes ahead and pays transport for these junior teams. Ndi Fufa asasula transport junior team eno buli wegenda okusamba. Fufa egisasulira ki? Entambula. Tekomye kweyo, Fufa negamba nti it is also paying for the referees of the junior team, sorry, of the junior Fufa Juniors League. Nti ba referee bano bonna mwala ba Fufa be yazimba abaana abato abafuwe emipira gya Fufa Juniors League, nti bonna basasulibwa Fufa. Era clubs za Junior League tezirina wonna wezigambira nti zikole ki? Zisasule ki? Zisasule ba referees. Ogwo omutindo gw'okusasula ba referees Fufa yasalawo ekole ki? Egwetwalire. Kakati nsaba nywemu kacyayi wano n'eddakiika tewera ndyoka ate nkugendere ku kituyita medical insurance. Nkulage Fufa weetuuse mu kulabirira abasambi b'omupiira. Nonkyogera ddiribadde nti nkiinamu oba nandikiise nkiinamu n'akakuku. Lwaki nkugamba bwe nti
Nze personally wenasambira omupiira nenfuna life threatening injury eyanjja kusamba omupiira, osanga singa FUFA ya Ingina Moses Magogo yaliwo ebiseera ebyo ng'etaddewo insurance policy eno ku basambi b'omupiira, osanga nange nandibadde ndabirirwa nempona, and probably my football career would have taken a different path. So ekintu kino kyetugendako kikulu nnyo eri abasambi b'omupiira, nti ebizibu bingi bye tuba tufuna mu musambi w'omupiira ebya injuries. Tinolaba omwana omuto nafuna injury eyandibadde yayongera okusamba omupiira ne probably because of the incompetence of abamujjanjabye oba n'omutamujjanjabira ddala, nolaba nti kariya ye negenda bwetyo nga terika akoze ki. Naye abasambi b'omupiira bakimanyi nga bwe ngenda okubategeeza nammwe nti ekyo temweraliikirira, FUFA yakibakoledde dda. Ate mwana wattu nno netakoma ku basambi ba mupiira bokka, ngenda kuwaayo ne kategori endala z'abantu nga basatu ba mirundi esatu. Ate FUFA era beeyongedde mu maaso okulaba ng'ewa medical insurance eno. So ampuliriza nkwata ku kintu kya medical insurance, kankusabe oterere bulungi kuba ensonga eno gye ngenda okukwatako eri very important ku musambi w'omupiira oba ku muntu yenna awuliriza, oba nga alina muganda we oba sister we oba brother we oba relative we ng'asamba omupiira. Nga mukimanyi mwenna omupiira like any other job, injuries are a common occurrence. So unless nga tufunye engeri yonna y'okudiringa nazo as FUFA has done, wesanga nti many of the younger able-bodied players who may have left football yesterday or the other day would have not left football singa insurance eno yali ezzeewo by that time, including me personally, who got a very life-threatening injury while playing for Express. Of course, Safnayo had the Capanado. Of course, that was then. So that's why I'm very happy for my brothers and sisters who are playing football at this opportune moment. Ntibasobodde okufuna ekintu ekyo ekikolebwako FUFA led by the historical FUFA president Ingina Moses Magogo to be able to provide insurance cover not only for injuries but even permanent disabilities. Kyemala okugamba munnanga awuliriza nti FUFA esobodde okuwa insurance cover abasambi bonna abasambira mu Uganda Premier League, betandikidde nabo abasambi abawera 400. Nti insurance cover eno ebafaako ku injuries both minor and major, normal sickness and even permanent disability. Nti omusambi leero wa Uganda Premier League ne bwakeera nga bizze bubi n'afuna injury emujjira ddala ku mupiira, oga nti tagenda kusamba ki mupiira, bigaanidde ddala okukakasa nti insurance FUFA gye yawaayo esobola omuyambira ddala. N'olwekyo abasambi baffe basobola okusamba kati omupiira nga bamanyi balina backup, bamanyi balina ekibafaako emabega. They can give their whole, they can give 100% okuba nti bamanyi balina insurance cover. And this kind of insurance, they are insured by AAR, one of the top insurers.
nti insurance eno ate mwana wattu nga bwe nkugambye nti tekomye ku basambi ba Uganda Premier League bokka naye insurinze badelegate ba FUFA bonna the FUFA delegates insurinze abakozi ba FUFA all FUFA workers the 60 FUFA workers plus bonna bali covered by AAR insurance. Nekyo kyonna kisobodde okujjawo because FUFA is financially stable due to the increased revenues. Esobodde okujja mu FUFA. Nate insurance ya AAR yonge mazo kukwata kwawo. Insurance ya AAR ne mazo kukwata ku bantu bafaamu. Nti ate tulina ne insurances covers endala. Tulina NIC, National Insurance Corporation. Insuring abasambi ba national team bonna. Jomusambi nga oli ku national team nofuna injury, you are insured. Era omupiira ogusamba tulina kweraliikirira kyonna. Not only that, even the players of the FUFA drum are insured. N'abasambi ba FUFA drum eyo gye mulaba era nabo bali ki insured. The FUFA Junior League players bali insured. Omupiira gw'abakyala naye tutuuseeyo. Naye ebyo byonna bibadde possible because of the financial situation at FUFA, which was deliberately catered for mu mitendera gya FUFA gye nkugambye nti one of the major achievements of the historical FUFA President Amos Magogo is the increased revenues in the FUFA coffers. It is through these increased revenues will be all this taking place. Financial assistance for members, all the competitions for zetugenda bino byonna okishuaring aba players, and one for the road I'd even forgotten. You'll excuse me on this. Nti even this nti never referee baffe aba holding a FIFA badges, the 23 are insured by AAR. Nti ebintu bino byonna tebyaliwo. Chokola nti abantu baffe ne bagamba nti Engineer Moses Magogo is an historical for president. They say it with a reason. We had never had players being insured for the top league, FIFA referees, FIFA delegates, FIFA workers, players in the junior league, players in the drum. That is where FIFA were to say. And the process is ongoing. FUFA is looking at other opportunities and avenues of even insuring the big league players. Nazo kigenda kola ki kutuuka kuba ekyuma kimaze okugaya amayinja kakati obulo toyinza busibirako sente tekigenda bugaya. Isma Chigonya webale kajambako NB Sunday. Thanks for watching. Chris Kavuma, my elder brother, webale kubango olaba wadde oli wala nnyo naye webale. Isa Magola chairman, I salute you. Thanks for watching. Isma Chionga nkwogeddeko. Serious Black is watching. Chris Male webale kuweereza senior nange nsima nnyo kuba nti kwoli Mukasa senior. Thanks Mukasa senior webale kuba naye kwoli Chris Male bakuwe kabeero banimpadde kakooko kensobola Obi Yona Tumuramye is on watching. Charles Male, thanks. Swaibulu and all other guys.
Chamanisa Magola agaye kasukali keeko webale nnyo chairman okuba nti nokwoli webale na kutambuza mupiira mu Eastern yonna abantu basiima. Thanks for the job well done. Ate tukwebaza n'otuteekera emipiira gyaffe gya international ekyo kyo wakimalaawo. Thanks. Kakati munzikirize tweyongereyo katono nnyo temufaayo mbebaza okuba nti kwemuli obuseera bwemmwe bumaze ate n'akasente ke muteekamu okulaba nti ebintu bino bikola ki bitambula. Kakati nkute ku financial and increased revenue kyenkyaliko kikyali kimu kyokka sinakola ki sinakimala era temufaayo tukyagenda mu maaso. Mwebaleze kunzikiriza omumiro nengukola ki omumiro nange nenguwewezaamu. Kakati nga tukyagenda ku kintu kyetwogerako okuba nti byemulabye oba ne byemukyalaba ate munzikirize mbongezeeyo nti era it's because of that financial stability ate FUFA bwesobodde okuteekawo competitions ez'enjawulo era competitions zino ngeziteekawo with a reason nti osanga singa tetubadde na financial stability eno nga ne kofa za FUFA ziba tezirimu ssente zimala gwe wennyini ampuliriza oba ndaba nange nze nnyini akugamba ekintu kino nkukakasa nti competition zino ezimu FUFA zeetaddewo zandibadde tezisoboka kuba mwenna mukimanyi nti omupiira okutambula n'oguddukanya obulungi it is about finances. Without finances tolina kyoyinza kukola mu mupiira era don't be surprised nti in most cases the more financial stable countries they play better football because they can afford better facilities. They can look after their players more. Their teams are well facilitated among the rest. Kale mu ngeri eyo FUFA olw'ensonga nti esobodde okuba ne financial stability efaanana bwetyo esobodde okuteekawo competitions zino wammanga ezengenda okuyitiramu ezitaaliwo before the coming of the historical FUFA president Engineer Moses Magogo. What a competition eyitibwa Odiro. Odiro is the primary schools competitions. Era competition yezino yatandika omwaka oguwedde era yawangula Rays of Grace primary school. Nti naye FUFA okusobola okuteeka competition zino nti yasooka neyetunula nti bwe tubanga already tulina FUFA Juniors League eri under 17 abaana bano abali wansi under 13 under 14 15 tubafunye tutya okuba nti nno babeera ready okuba nti bagenda mu under 17 and the only option was creating a primary schools competitions known as Odiro. Era competition eno bwe yabeerawo nti it was so exciting sorry nti it is through this competition nti mwe twafunamu n'abaana abagenda okukiikirira eggwanga lyaffe mu Sekafa under 16 gye twasambira Eritrea era ekikopo ne tukitwala era mu Sekafa eyo teri ttiimu gye twawangula nga tetugikubye goolo zisukka 5 nti it showed you nti twagenda mu Sekafa eyo nga tulina base where we could pick those players ate nga bakochingibwako ne bakochi probably abali qualified. Kale kikulaga nti era it is through the financial stability the FUFA managed to put up this competition, and this competition was put up in conjunction with the Ministry of Sports.
the primary school competitions odiro FUFA negenda maaso neyogerako ne women ne FUFA Women's Cup. FIFA Women's Cup jukira ntine mabega eri twalina FUFA Women's League. Ni ate nga tetulina kikopo kino ekyokusunsulirawo nga bw'ogamba Uganda Cup. Kati FUFA Women's Cup ye Uganda Cup eya liigi y'abawala. Nti kyekikopo ffe gye twandiise ki FA kyekikopo ky'abawala ekyokusunsulawo. FUFA nayo nekikola ki nekiteekawo. Eyo yonna tuli muki mu competitions FUFA ze yasobola okuteekawo because of the financial stability gyekola ki gyeyina. Of course nayogeddeko dda ne FUFA Women's League. Kakati ate FUFA Women's League eno FUFA neddamu nate negitereezaamu nti ne tubeeramu ne league bbiri oba 2 tiers. Tulina FUFA Women's Super League eyo yerimu cream eza tiimu 8 ez'abakyala esamba league eyo. Ate wansi eno ne tubayo ne FUFA Women's Elite League. Nti ng'oggyeko ku zino 8 wali ate ttiimu ez'awansi ezisamba league gye tuyisa second tier. Nti mulimu okusunsulamu okugenda mu ttiimu 8 n'okuddayo wansi. N'ebyo byonna bisobose because of the financial stability gye nkugambyeko. Ate FUFA nereeta na kino the FUFA drum. Eyo ndowooza yandibadde teyeetaaga nakwogerako. Kuba it is one of the big ones. Nti ababaddeko mu bitundu ebyenjawulo ne balaba FUFA drum, they will surely give credit bagambe nti FUFA ate yaleeta ki. Drum esobodde okugatta abantu, esobodde okuzzaayo abantu gyewa gye baava, wa gye basibuka, esobodde okuleeta abantu b'omupiira, esobodde okuteekawo ebyenfuna. Nti if you go to Gulu when there is FUFA drum, you will for example, you go to Gulu when the FUFA drum is taking place, you will see the economic activities that take place in Gulu. Okuva ku hotels omusula abantu, zi guest houses omusula abantu, ogende mu batunda ebyokulya, abatunda soda, abatunda ebyokulya, abakyala abatunda emiyembe, olaba economic activity eri mu bitundu ebyo ebisobodde okuba mu FUFA drum. Nti FUFA drum is one of the competitions FUFA zesobodde okuteekawo olw'ensonga ya financial stability. Nti naye omuntu yenna abaddeko mu drum eyo ojja kunjira ogambe nti ddala FUFA drum ebadde ya mugaso. Ebyobulambuzi nti abantu bagenda eggulu ne bagenda Arua ne bagenda e Kabale ne bagenda e Moya ne bagenda wa nti balambula ebitundu ebadde tebatalambulangako. Mukimanyi nti nno abantu baffe ne Uganda tuli banafu nnyo mu byokulambula. Nti naye drum esobodde okutambuza abantu mu bifo ebyenjawulo, okuinteractinga abantu, okuyiga ennimi ez'enjawulo, okubeera nga basseruganda. Bibyali ebimu ku bigendera byaki bya FUFA drum eno ate era esobodde bikola ki obituukiriza. Tunuulira FUFA Juniors League. Nti FUFA Juniors League bw'ogitunuulira n'otunuulira ku basambi abasobodde okuva mu FUFA Juniors League leero abasamba mu Uganda Premier League, you can't even believe. Nti what a competition. Abasambi nga Mike Aleku, abasambi nga ba Martin Chiza Mustafa, ba Alan Okero, n'abalala bangi nnyo from various teams, ba Madondo, bani bonna bavudde mu FUFA Juniors League ne basobola okujja okusamba muki. N'ekyo kyonna ekituusizza ebintu ebyo olw'ensonga nti FUFA is financially stable. Nti Sseko for President asobodde okuteekawo emiwaatwa n'olukiiko lwe egisobodde okufunisa FUFA ensimbi okusobola okukola ebintu bino wammanga bye njogeddeko. Nti kabe kasinge singa FUFA badde terina nsimbi ezo yandibadde tasobola kwenyigira mu bintu bino wammanga. Tutunuulidde assistance gyewa bammemba baayo okuva ku regions, ne tutunuulira FUFA Juniors League, ne tutunuulira ba coaches, ne tulina medical insurance, ne tulina competitions zonna ze tuba tusobodde okwenyigiramu
omuli under 17 girls Kosafa, girls World Cup qualifiers under 17, World Cup qualifiers under 20 girls, under 20 boys, the senior national team in Chan, the senior national team in Sekafa as champions. Ebyo byonna bisobodde okubeerawo olwa financial stability eri mu FUFA. Nziramu okwebaza bannange mwenna abadde batulaba oba abadde bandaba nti nsiimye nnyo temujja okwo. I can see my man Fred Katende webale kuba nti nayo ku mukutu gwoli, ne Chris Kavuma webale kuba nti ku mukutu ki gwoli, Magara Fidro nayo webale kuba nti gwoli. What an hour it has been. Nti mwebale nnyo obudde mwe mumpadde okuba nti mugwefiiriza okuba nti muli ku mukutu, ate okusinga byonna sente zammwe ze mukozesa okuteekako data okulaba nti nno mubeeranga mulaba programu eno. Mbasaba nti temujjanga okwo naye nga bwe nabagamba nti this program is going to be running every Friday for 1 and so hours okuva ku ssaawa 5:30 buli lwakutaano. Era nabeetonda ne mbagamba nti nja kubanga njimikisingamu Oluganda n'Oluzungu ffenna tusobola okukola ki okufuna biki ebigenda mu maaso. Nva ggulu nga mbebaza nga mbagamba nti mujjanga okomwe bali tujja kukomawo Friday jja, era topic nja kuba njibawa nti leero ababadde basuubira okukwata ku bintu ate ebiringa ebisatu oba ebina olw'obudde tusobodde kukwata ku kintu kimu kyokka, the financial stability and the status ya FUFA. Okuba nti FUFA etuuse okuba one of the biggest corporate bodies in Uganda. But as I've insisted, this has not been easy. It hasn't come on a silver plate. It has been a deliberate effort by the historical FUFA president with his executive, plus all the stakeholders like delegates, club officials, the fans, football lovers and the rest. Nenga buli kintu mukimanyi kibaako kamanda waacho. So the commander has always been the historical FUFA president, Engineer Moses Magogo. So kino kya revenue nakyo tukimaze. Kati next Friday tugenda kudda ate n'ekirala. Nsaba Mukama atakumira mpeera abankumire akume family zammwe tusobole okudda waka tusanga abantu baffe bonna nga balamu, ate Mukama ateremu n'obwangu mu buli kimu kye tukola nekye tupulaninga okuba nti buli kimu kitambula bulungi. Munzikirize mbasiibule era nga mbeeyanza nti thanks you for tuning.